So bano 12 basangiddwa nga balina endangamuntu za wano Uganda ate nga bagambibwa okubeera abagwira. Kino ekikolwa of course tukivumirira ng'ekitongole ekikuumaddembe kubanga eggwanga lyaffe lirina emitendera egirina okugobererwa naddala ng'oyagala okufuna obutuuze ng'oyagala okufuna passipoota oyagala okufuna endangamuntu so ekitongole kino kigenda kugenda emabega kigende kirondoole ebyalo okulaba ba LC ki abateekako omukono ku fomuzi zino ezikozesebwa mu kujjuza oba mu kuprocessinga endangamuntu naye nga bano olwedde baguddwako omusango ogw'okujingirira n'okuwaayo ebiwandiiko ebijingirire awamu n'ekkobaane mu ngeri emenya amateeka.